ndabye nnyo baganda bange abamu nga beemulugunya nga bagamba nti mbamalamu amaanyi. Naye ng'ekituufu kiri nti tekuba kubamalamu maanyi. Ntera nnyo okubawa enjogera gye bagamba nti enywera y'erima. Era ntera nnyo okubawa ekyokulabirako ne mbagamba nti ekitakutta kikwongera buvumu. Ebigambo olumu bye mbawandiikira abamu ne bye mbagamba ne mugamba nti bibamalamu amaanyi bye bigambo bye bimu ebigenda atoggumya emitima gyammwe. Mumanye nti nno bwe muteeyamba na kwerwanako embeera tegenda kujja ng'eri clean nga mwe mugibala okutambula. Njagala mukubemu obufaananyi nti bwe mutaaveeyo kwerwanako nga bannayuganda ani agenda okubayimirirawo okubalwanirira. Mbawa olukwe ne plan balabe baffe gye bali mu kuluka. Kibawe eky'okuyiga n'ekyokulabirako muleme kukitwala nti batudde kubanga tuyiiya bayiiya. Buli we mbawa ebitambula mu nkambi ey'obuuyi buli ey'abalabe baffe manjagala mweyongere kunywera nga bannayuganda naye tekuba kubamalamu maanyi. Mwenna mumanyi ebyaliwo mu mwaka gwa 2021 n'omwaka gwa 2022 embeera gye twatambuliramu. Mumanyi bantu bameka abaawambibwa, mumanyi bantu bameka abattibwa. Mu budde obwo abantu abamu mu famire ya Tibuhaburwa tebaayina bifo mu gavumenti biryawo bikanga. Naye effujjo eryatukolwako teribalika. Namungi w'omuntu eyawambibwa nga na guno gwakaba kyawambibwa mu lukujjukujju kaakati kye bakola ababanona mu kiro. Bwe tuba baakufulumya alipoota y'abantu bawambiddwa mu mwaka guno ogwa 2024 muganda wange be bangi, be bayitirivu. Era okukkakkana kw'okuwambibwa kw'abantu kubadde kwakendeeramu nga mutabani wa Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ali mu biprojekiti bye ebya Pirao League of Uganda oba gye muyita PLU, ng'ali mu biprojekiti bye ebya MK Movement. Naye ke yakomyewo mu magye. Njagala kukyogera kati ng'omukunja agula essowaani nti yakuliirako bantu beeka, kubanga abaddugavu tetwagala kuwulira kituufu. Ebirungi weebiri era ebirungi tubyogera nti international community etuyingiddemu era eri mu kutuyambako okulaba nti embeera gye tuyitamu egikavaringa app, okulaba nti embeera gye tuyitamu egwawo ey'okubeera mu kutulugunyizibwa ab'ebitongole ebyokwerinda. Naye ekyo tekigenda kujjawo reality nti abantu bakyattibwa, tekigenda kujjawo reality nti abantu bakyawambibwa, tekigenda kujjawo reality nti baganda baffe bakyali mu makomera naye nga tebalina kye baakola. Engeri gye kitagenda kujjawo reality eyo nti baganda baffe bali mu makomera nga tebalina kye baakola, nga n'abamu baawambibwa ne battibwa olwaleero tubanoonya tetubalabako, oyina kukimanya nga nkikugambye nti embeera gye tulimu yakawerege ng'eddi ali obukadde. Embeera gye tulimu yeeyongera kukaawa na mulandanga mabeere gambwa. Tetugenda kwogera na kuleka tutunule bakimpe nkirye ng'embeera etuva mu ngalo. Ebigambo ebiwoomu byenaalibadde nkugamba n'alibadde mbikugamba nga mu butuufu embeera etambulanga bwe tugibala. International community okuvaayo ku intervening mu byaffe nga bannayuganda ekola omulimu munene, n'ate omulimu ogwo ejja gukola nnyo nga naffe kennyini tweyamba. Anti abaganda bwe bajja enjogera egamba nti nannyini mufu yakwata ewawunya, nannyini mufu yakwata ewawunya.
Bana Uganda twaiga ekintu kimu. Tumala kukubwa okubaako kye tukola. Tumala kuvumwa okuyimuka. Bobi Wine bwe yatugamba nti mujja kukiwulira. Bana Uganda abamu ne batandika okugamba, tugenda kuwulira ki? I believe mwenna mutegedde nti fenna bana Uganda nga tetwawudde mu political party tukiwulidde. Wanani atamanyi miwendo gya bintu bye tugula mu butale nti gyekanama. Miwendo giri waggulu. Ekyo kye yali ayogerako nti tujja kukiwulira. Ebbeeyi y'amafuta. Ebyobulamu. Uganda efuna obubenje bumeka mu wiiki olw'enguudo embi. Nakola report mu January nga twafiirwa abantu 8 mu wiiki emu. Between nga lumu nenga mukaaga. Ekitongole kya Uganda Police kya traffic kyafulumya ripota nga abantu 10 bebaafa between nga lumu mpaka nga mukaaga January 2024. Mu wiiki emu bwe tubanga tufiiriddwa abantu 10 mu bubenje. Traffic beetegeddeko kuba waliwo n'obubenje obugwawo Uganda Police ne tabutegeera. Bwe bubanga tugenda fiirwa nga abantu 10 buli wiiki, be bantu 4 omwezi gumu, omwaka guyina ennaku bimeka? 365. Mubanga lya miezi 12 tuba tufiiriddwa bana Uganda bameka, nga mwezi gumu tufiirwa 4. Biyo bye tuli mu kwogera konti embeera ekyali mbi. Tetugenda kwegumya twefuule nti buli kimu kiri okay. Baganda bange muli batuufu nti olumu mbamalamu amaanyi, naye ate mu nkyamu mwe muve engolokofu. Waliwo lwenkola amawulire amalungi era aga amawulire amalungi bwe ngakola fenna tubeera happy, naye ebirungi biva muntu oyo. Bwe mbagamba nti tulina okweyongera okuteekamu amaanyi okulaga international community nti tuli bulala, nti ebyo byonna n'obuyambi obuweebwa eri gavumenti bwe bakozesa okubeera nga batutulugunya okugula emmundu n'ebirala, baganda bange tekuba kubamalamu maanyi. Mbamba buulira reality lwakuba ebyembi eva amazima gaba galumamu. Kati mu kubeera nti galuma, njagala gwo otuule in a corner when you alone. Funa akaddo otuule mu kasonda ng'oliwe kofumiitirize. Teri kintu kya bulabe nga gwe kennyini kutandika kwerimba nga tonnalimba balala. Ekiri meeting abavubuka mu Uganda okulaakulana n'okweyongerayo kwe kubeera mu bulamu obw'okwesudya, kwe kubeera mu bulamu bwatagwanidde kubeeramu obw'obulamu okubwerimbikamu naye nga tabuliimu. Leka tuleme kwerimba nti Uganda eri okke ng'abaana baffe bamala okugraduatinga ne bawaŋŋangukira manga ga Buwarabu okugenda mu biyumba. Abamu ne badda nga batunudde waggulu nga batambula nga bwato anti emigongo gye giba gitambudde ku olwo. Leka tuleme kwerimba nti Uganda eri bulungi nga tulina ba engineer buli mwaka abafuluma mu ma university ag'enjawulo naye nga buli contract ejja eweebwa ba China. Leka tuleme kwerimba nti Uganda eri bulungi nga be tulina nga ba investor mu ggwanga Uganda abaana bannakabala abaawano gavumenti efuba kuwa drug nga mu bwavu eva, naye ng'ate ekwata abagwira n'ebafujjirira n'okubavujjirira, bakuyita kuvujjirira, n'ebavujjirira n'okubavujjirira, n'ebawa ne capital tekoma okwo, n'ebawa ne tax holiday mu ggwanga Uganda, naye ng'abaana bawano bakaaba twawanga ntulege. Leka tuleme kugamba nti Uganda eri bulungi ng'atayina emulago, tafuna bujjanjabi,
kubanga bagenda kuwandikira olukoloddoli lw'olupapula genda oleete eddagala lino nga bw'oba toyina kwolwo tebagenda kulikukuba ekyababaddeko emulago mu njulire. Leka kutwala bulamu mu Uganda nti buli comfortable. Buli otubateeka mu comfort zone lubateekateeka nti buli kimu kiri okay. Bana Uganda mulagaya mumanyi okutannatti. Eno Uganda teri mu nkola ya bugonvu bwa lujegere. Nti amaanyi gaalwo we gali nedda. Fo obukalu bwaffe ge maanyi gaffe nga bana Uganda. Ne buli gye tukoma okugonda effujjo litukolwako. Abantu bali mu kwegabira bifo eby'okuntikko. Leka kulaba nti Uganda eri okay ng'abantu abalwanyi entalo Eva bali ku ranka yemu mwaka ku mwaka bannamagye ng'oŋŋamba nti Uganda eri okay ng'obwana obuto obutaama bujje agakayingira amagye gafuna promotion kubanga gayina akakwate ku famire ya Tibuhaburwa. Naye abakaddo tunuulira omukadde nga mukulu nembutufu ng'akyali ku ranka ya bwakulutu ng'ali ku bwa sajenti kuva we yayingira, I mean ku bwa koporo kuva we yayingira mpaka kati myaka 20 akyali ku ranka yemu ngoga Uganda erimu obwenkanya. Bukuba ngo kuba malamu amanyi kukugenda okubaleetera okuddamu amanyi. Kubanga ntera nnyo okubagamba nti nno omuntu womanyira nti mugumu omulabira ku ngeri gy'ahandolingamu embeera embi. Womanyira omuntu omugumu ng'ali mu mbeera embi. Kati nammwe mwina kumala kubeera mu mbeera mbi okulaba obuvumu bwammwe. Bana Uganda mwenyoomerera nnyo naye mutunuulireko ku mawanga amalala. Amawanga amalala go gakikola gati okwejja mu mbeera ey'obwannakyemalira bamalirivu. Kyenva nabagambye nti bana Uganda tulabika tubulamu embooko mu mutima mulungi, tubulamu embooko. Atayagala kubiwulira muganda wange nkugamba reality. Reality ekawamu nti mukubeera nti we are achieving tubulamu eryanyi tono nnyo okutuuka ku biruubirirwa byaffe bya Uganda empya. I won't lie nti enkyukakyuka njirengera ejja. Naye era bwe tunaabagamba nti enkyukakyuka weeri mugenda kulagaya, mugenda kutannatti, abamu mudde ne mu bitanda mutandike okuwuba akagulu mulatte. Buno obudde tebunnatuuka obw'okulatta. Tuyina okulwana mpaka ku mujaasa asembayo tulabike ng'eggwanga tuli nnyo tuli bbulula okulijja mu mikono egy'obwannakyemalira. Lwaki ffe buli myaka 5 ffe tukaaba nga bannakenya bo bajaganya? Ekyo nakyo mu meditating kanneme kwogera bingi banyonyi. Mukulikeeyo mbikujjuko by'ennaku enkulu. Mukama yeyongera okubagumya mirimu gyammwe olwaleero. Wiiki batambulire bulungi. Sheikh Ashraf omulombi w'eddua gwe tutambudde naye munoonyeko wenna ayina embeera muyite. Tali nnungi akulombereddwa, buli kimu kijja kutereera. Mubeere bulungi. Mweraba.